okuloota obutiko kitegeeza ki? So tugenda kwatuna ekirooto ekyo ekyokuloota obutiko mu buli ngeri yonna gy'oba okirooseemu. Ekirooto kino nakyo kibeera so common mu bantu abamu, tekitera kulabikalabika naye nga kirina amakulu. Obutiko ebiseera ebisinga bukiikirira mukisa. Obutiko bukiikirira mukisa mu buli ngeri yonna gy'oba obulooseemu ebiseera ebisinga. Now most of the times ekituuka ku kintu ky'oloose ge gabeera amakulu gaakyo. Ogeza bw'oloota nga bakubbako obutiko, mukwano gwange manya nti omukisa guli mu kubbibwa. Omukisa bagubba bulungi nnyo, oza tukimanyi bulungi nnyo ekyo. Omukisa Yakobo yabba omukisa ku muganda we Esawu. So bantu bangi nnyo abawanyisa emikisa ku nsi kuno, bangi nnyo. Kati abaana ba Katonda balowooza nti ekyange kiriba kyange, kiriba kikyo azilonga azoyimiridde n'olwana olutalo. Naye kijagala okugamba nti kuno kuliko omubbi eyajja okubba, okutta n'okuzikiriza, akozesa bantu. Ate kuliko ne Katonda eyaleeta obwakabaka bwe, naye akozesa ki? Akozesa bantu. Olutalo lugenda maaso ku nsi kuno obutalabika. So olutalo lugenda maaso. Ebiseera ebisinga buli lw'oloota obutiko bw'oba nga bagubba, manya mukwano gw'emikisa giri mu kubbibwa. Sitaani ye mubi, kiba kinyini weekebera mu bulamu bwo wa exactly we wali ebituli. Kubanga sitaani ye kasita ogulawo oluggi ng'ayingira smartly ajja akutenesa okataddeko n'enkofiira. It's very gentle man. Kasita omwaganya bw'ati ng'ayingirawo. N'ekirala ekirooto ekifaananako bwe kityo olina okwekebera obanga owa ekimu eky'ekkumi. Kye kimu bw'oloota nga olaba obutiko buvunze, ogenza okukula obutiko naye nga bukoze ki? Buvunze. Amusanga obutiko buvunze nga bwonoonese. So waliwo enjawulo mu butiko. Waliwo bino ebitiko ebinene, waliwo n'obutiko obutono. Obutiko obutono bukiikirira abundance, n'ebinene nabyo bikiikirira omukisa. But most of the times kuyinza okubeera nga opportunity ey'emu oluusi egenda okujja mu bulamu bwo, naye ng'olina okubeera very very careful omukisa ogwo obutakuyitako weewaawo. So ekituuka ku katiko oba kanene oba butono ge gabeera amakulu g'ekirooto ky'omukwano gwange. Abamu muloota nga bwonoonyeemu like nga muli mupopo. Ekirooto ekyo kitegeeza mukwano gwange wayinza okuba nga wakyaliwo ekibi mu bulamu bwo ekitannaba kwenenyezebwa, nga kyekikuleetera okuba nga mukwano gwange ofiirwa emikisa gyo. Kubanga ekibi kyonoona, ekibi kireeta ekikolimo, ekibi kireeta okugaanibwa mu maaso ga Katonda, ekibi kiziyiza essaala zo. Bayibuli egamba onaawanikanga emikono gyo siwulirenga. Lwaki? Kubanga emikono gyo gijjudde omusaayi. Mukama yeebazibwe. Kitegeeza nti nga tugenda maaso ga Katonda tulina kusooka kwetukuza, tulina kusooka kwenenya. Obanga teweenenyezza, essaala zo ziyinza obutawulira mu maaso ga Katonda. Kuba Katonda tawulira essaala z'abalina bibi. Sigamba tawulira nga boogera, ne Katonda alina kyayagala. Ayagala abantu batambule mu butuukirivu n'obutukuvu, ate n'abantu balina kye baagala ku Katonda. So okwenenya n'okwetukuza kintu kikulu nnyo. Okebera ng'obutiko olaba bwonoonese, weekebere. Kiki okyakola Mukama Katonda ky'atayagala ate nga bw'olina byeyagala mu maaso ga Katonda? Kireke kyuka weenenye mu maaso ga Katonda omwegayirire. Osooka okuloota ng'olaba obutiko bulimu omusota. Wali abaloota nasanga obutiko bulimu omusota. Manya mukwano gwange ogwo omusota gw'oloose ge gamanyi g'ekizikiza agakutte omukisa gwo, agakwendalinga. Ani asobola okukuula obutiko ku musota weguli? Kuba gujja kubajja. Manya mukwano gwange waliwo amanyi g'ekizikiza agakindalinga amagenda go, agakindalinga omukisa gwo gali kubanga waguziiza. Gali mukuziiza. So kyoto kya nti kyangu nnyo okutegeera bw'oba ng'omanyi basics. Bino byonna bye mbagamba nga bwe ntera okubagamba nti mukwano gwe mba mbagamba ku bintu ebirooto. Mba kugamba basics naye ekirooto kyo kiyinza obutafaanana bwe kityo. Naye kasita otegeera nti kino kitegeeza mukisa, so kiba kituuseko kyonna kino Mukama kyagamba kiba kikulu nnyo okuba ng'otegeera amakulu. Kyekimu oluusa ng'omufu temukula obutiko, mulina omufu oba ng'omaze okuna ebbanga ddene omanyi nti omufu ebiseera ebisinga omufu tabeera bulungi mukwano gwange. Omufu aba ava mu nsi ey'abafu, talina kalamu konna kaleeta bazze kubanga akola ki? Azikiriza. Kakati mukwano gwange oloota omufu oluusi maama wo, taata wo, jjajjaawo, abo bonna manya mukwano gwange Mukama Katonda aba akulaga nti waliwo emyoyo egyo egyajondoosa n'omusaayi giri mu kutta ebintu byo. Ky'olina okukola kiba ki? Kubanga weekutula ku ndagaano ezijja zirondoola obuzaaliranwa n'omusaayi. Endagaano ezijja zirondoola obuzaaliranwa n'omusaayi olina okuba ng'ozze kutulirako ddala. Yes. Ate osabe Katonda abe ng'anunula ajjeyo omukisa gwo yonna gye gwakola ki? Gye gwakwatibwa. So ekirooto kino si kizibu nnyo kyakutegeera, wabula olina kutunuulira kyonna nga bwe kiba kitambudde.
oluusi abamu omala okukula obutiko olota nga babukunyakuddeko, ng'oli abukunyakudde n'afumuka emisinde. So sigala era kyakubbibwa mukwano gwange oyo asigala mubi. Waloota otya obutiko? Jatera mu comment. Oba ng'oli mpya subscribinga ku eno channel, eno bagiyita Chosen Generation. Yes, nga ku eno channel tuba tuddamu ebirooto n'okwegirizibwa ku topics eziri major. So maaso tujja batukulawo topics ez'amaanyi tugenda okuba tudiscussinga wano, tugenda okuba nga tusimbibwa. Olina okuba nga mulokole onywedde nga buli kimu kyonna osobola okuba nga okitegeera. So nebyo tujagenda maaso n'okubidda mpaka nga tubimazeeyo. Naku zino tugeza ku kyo tusobola okulaba nga at least buli kyoto kyonna tukikwatako obe ng'otegeera byonna, kubanga twegulira obudde ebiro n'ebiseera tewali ab'emikwano. Waloota otya obutiko? Tere mu comment section. Nja kubanga mbaddamu, nja kukola ka video mbaddemu ku bireeta ebikwatagana ku byaki ku by'obutiko, engeri gye wali okukirooseemu kijja tuyamba okuba nga twongera okuba nga tunyonyoka ekirooto kino. Nabulota ng'olaba obutiko nga obutiko bukuze nga bungi nnyo mukono wange, nakyogeddeko ekyo nti gubeera mukisa. Mukama agenda kubanga akwongera okuba nga weeyongera kye tuyita increase. Osobola okuba nga ekitiko kigeze nnyo. Yes, seba ekitiko kimu nga kigeze nnyo, obutiko nga bulabika bulungi nnyo. So kisinziira ekyoto kino bingi nnyo bisobola okuloota ku butiko buno, mulota bulimu ensanafu, ekiiso. Kisinziira ekyoto kino bw'okiroose naye nga omanya nti kino kyonna ekibi ekibutuuseeko ebeera ataaka. Abamu olota nga obutiko olaba bukaze, ng'otuusa nga obutiko bwonna bukaze, ekiraga mukwano gwange dryness, bukalu mu bulamu bwo. Ettaka bwe liba nga kkalu tewali ky'osuubira kubanga kimerako. Buli ekibeerako kyonna kiba kirina kukola ki? Kiba kirina kufa bufi. Kyolina okuba nga okola ekintu kyonna ekinegativu oyingira mu kunoonya Mukama, kusaba na kusiiba and reverse buli kyonna omubi kyakoze ki? Kya programize ku bulamu bwo, kubanga amaanyi n'obuyinza twabyobwa ng'abaana ba Katonda. Nakwano munsikirize mberekereze, bw'oba ng'oli mpya subscribing okondekadde. Tulina ebirooto bingi bye tukoze ku eno channel. Buli kintu kyonna ky'oloota twagala ng'osobola okinoonyereza kuno n'okiraba. So wooli genda mu YouTube channel yo, oba otabira ku Facebook oba ku TikTok oba wa mwenda ky'oloose kyonna, genda mu YouTube channel yo obuuze okuloota kino kitegeeza ki by Brother Steven. Kyonna ojja kuba ng'ofuna video, ojja kuba ng'osobola okuba ng'onyonnyoka ng'otegeera Mukama Katonda kyagamba. Mukwano mbeere bulungi, mweraba. We are the chosen ones, shining like the morning sun, walking in His holy light, guided through the endless night. Faithful hearts and hopeful eyes, heaven's calling, we will rise. Blessed and strong, we won't bend, in His love we'll ascend. We are the chosen generation, the beacon of His creation. With hands raised high, we touch the sky. In His grace we find salvation. Together we face the storm, heart to heart. We are born in the glow of His embrace. Every trial we shall face, in His name we stand as one. Every race beneath the sun, bound by love will never break. In His truth we awake. We are the chosen generation, the beacon of His creation. With hands raised high, we touch the sky. In His grace we find salvation. Together we face the storm, heart to heart we are born. In the glow of His embrace, every trial we shall face. In His name we stand as one. Every race beneath the sun, bound by love will never break. In His truth we awake. We are the chosen generation, the beacon of His creation.
With hands raised high, we touch the sky. In His grace we find salvation. We are the chosen generation.